Kusasira oyo tumaze emyaka ebiri nga afuna complications nga amanyi asannyalala, amanyi okuzirikazirika, olumu amanyi okufuna kanzunzuna like naagwa like ne nga tujja tukigumiikiriza okutali kokuba nga tuli siyaza nako okwekengera embeera okuba nga twali jjinja ku nnyojja niyo yayo mwaka guno yali ayimbawo ejjinja ng'olulimba olusembayo abava ku kiseera batakkirira olulimi ne lwesibana waga wansi ngamba ekintu kino kiraba kisusowa omulamuzi olulimi ne lwesibana tasasa kwogera abali bakubye ebifaananyi ne tubibajjako nga twagala bitambule bigende viral nga twagala twetagisa yeetaga private nga twagala kugamba abantu bizibu byaffe until tabe nga embeera yagenze Canada okulaba ku baana be embeera neemutabukirayo omanyi nga omupolitics wabadde ebintu ebibaddemu kase kale ng'omuntu yalina amabanja ng'ateeka mu bizigo omanyi kati ebizigokampani y'ebizigo olw'okuba politics ebizigo ne bifa nga babanja baani babanja bekineewola ssente kale mutuuka ssente ng'emikolo takyafuna olw'okuba politics biki batakyakola teswa yatuuka mu studio natwika n'akaaba oluvannyuma ebintu byeyali ayitamu naye nga alaga abantu yeegumya biki kivane nalima yafulumya luno oluyimba linda luno oluyimba manje lwe yafulumizza yatuuka mumuluka n'ayimiriza emuka n'akaaba twalikwena ku mukolo gwa Red Maureen natwika n'akaaba n'agamba linze politics yanvuga yanvuga yafiirwa ebintu bingi ebizigo ne bigwa nga bagamba nti ono agende wamuse byali bingi kale bambi akuba nti kasi mukyala mugumu tubeera mu bantu ne twegumya n'embeera tali nnyangu etegeeza politics yavaako obuzibu buno bwonna ng'omanyi olwo abantu abajja mu politics but ne bamufuula so person naye nga politics yali badde nti buli omu waddembe okwega kyayagala kubanga politics guba muzannyo tigampagire gundi just gwe nkonvinsinga ebingi eri kusaidiyo then omatiza then nsale naye ate bo bakiteekamu mu mbeera nti olina kukola kyenjagala otayagala kibiina kino ngenda kuwalana kati embeera yatuuka kukyovaera kasi yalwadde nze waliwo abantu nalabe nga balina ebifaananyi bya Bobi Wine ku peji yaabwe nigula bagamba kusaza kwikira kavale omuntu omusanga akira nera kagamba mukazi gwofa ddi kano nga omuntu olamubwa ddawa ku bantu honestly ali nga Kusasira n'owaba nga abadde awagira Museveni tugeze nga bagamba nti Museveni yamuwanga kasente n'owaba akamuwadde kale fayini Kusasira wuyo yakola washing bay mukola washing bay alina abakozi 27 abawoze emmoloka abaweereza emmere waliwo abakozi 20 abatayambye bannansi ali nga mulimu n'abaana be nasanga byawo omulimu olidde bali nga kushumira nga bamuvuma kasa nagamba leke nibaleka babyogeza buto kati Kusasira nti ayamba abantu awadde abaana emirimu biki wayogeddeko naye okuvanyuma lw'ebifaananyi bino ebyafulumye nayogeddeko naye yavuddeyo bulungi yavuddeyo bulungi lwakuba kati kyetusinabagamba abantu bill neefuluma ne bamugamba yinsoz'emitwalo 10 ejya ddoola emitwalo 10 ejya ddoola emitwalo 10 ejya ddoola nemwati gwenakola tutya naŋŋamba kamalizo tuyandabe tulabe ekyokukola so ekitegeeza treatment gyaliko gyaliko for now bamusabye emitwalo 10 ejya ddoola Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zone zetaka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 6 M oba 0705 4 9 9 3. Tufuna ku WhatsApp +9 7 3 6 8 5.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyobwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel, be in the know. Ngabuli jyo tubera okubantu ba updates ezenjawulo okusinziza ku mawulire ki agatambula mu ggwanga. Onaku olwaleero ndi ne liri liri oba muyite ntya bodyguard manager social media handler w'omukyala Kafe Kusasira oluvannyuma lw'okubanga tufunye amawulire wiiki eno yonna tubale tufuna amawulire ag'enjawulo ku bulwadde bwa Kafe Kusasira. Nga abamu babubuusabuusa, abalala nga bagamba bubadi, abalala nga bagamba alabika alina kye yeenoonyeza. Paka olunaku olwaleero ku makya nina ebifaananyi ebyenfunye nga Kafe ali mu ddwaliro ne mmanya nti nonno kati embeera eno erabika esusa ogw'obulamuzi. Nze Kafe Kusasira nakolanga obulango bwe obwa vidiyo ku bivuulo era liri ono twemanyi nnyo kuva 2010 twemanyi. Mwana muto naye omubiri simanyi oba alya biki simanyidde ddala. Naye gere banga lye nalabaliri lilibuza kubakola ku final channel bananga abalabi ba final channel mbatumide ko nnyo mwabale kula mukutu kwa feguno omulungi omukutu okuba na mawulira agesigika omukutu ogutawayiriza omukutu ogunyuma zamanya ndoboza basinga amanya ndoboza bamita sema mu sokabat agobuzale nenga basinga mmanyinga bodyguard wa Kusasira ruitaka kwa neguchi bebu malabere Boston ku internet. Yes, nengere songe ndesi wano ya mchala wa mkwano gwa fe, mama wa fe, mkwano gwa banji Kafe Kusasira. Yes, oluvanyuma lw'omukola operation. Kafe Kusasira, embere ne tandikadi. Kusasira oyo, tumaze emyaka ebiri, nga afuna complications, nga amanyi asanyalala, amanyi okuzirikazirika, obulumu amanyi okufuna kanzunzuna, like nagwa. Like nenga tujja tuchigumikiriza okutali kokuba nga tuli siya nako kwekengera embeera okubanga twali jinja ku New Year y'omwaka guno yali ayimbawe jinja ng'olulimba olusembayo abava ku kiseera batakkirira olulimi ne lwesi bana waga wansi ngamba kintu kino kiraba kisusa omulamuzi olulimi ne lwesi kanasa sa kwogera abali bakubye ebifaananyi ne tubibajjako nga twagala bitambule bigende viral nga twagala twetagisa yeetaga private nga twagala kugamba abantu bizibu byaffe until abe ng'embeera yagenze Canada okulaba ku baana be embeera neemutabukirayo weetaka gwa n'amuwa abasawo okuva mu America n'agamba agenda omukwasaganya biki w'ebityo byonna kati kwogerako abantu nga bankubira nga bituufu biki nengamukanya bagamba nenga bakase mulwadde suubira nti nsobola okwogera ku Kafe ne mulwaza biki webinge nenga Kafe azaalwa nga tusaba bikola ki bibagamba nga tubikumira ngaeyo byaffe mpaka nengamba Kafe mbadde nsaba otusaasira nitaka nga tuli ku ssimu onoogenda mufeeta okulongoosa please tuyambe bakube ebifaananyi era ekyo omukisa omulungi wali wagenda mulongoosa bebekulu yamukubiddeko nogee bamuta Ibra naye n'amukubirako yakubidde atubadde nga bana ng'ali mu theatre era Ibra yagamba bangi badi batugamba balimba neba nekyono kyeneyi nayagala omurecoding namugamba nedda saawa nyo kundikodinga naye nga kyekyo adde bagamba nti ndi mulwadde kati ekyenkulazeko kukimala kati twetwalizize fan atutegera nti Kusasira mulwadde kigeza babagala muntu afiiridde ddala ndowooza. Ndoodi baagala afiiridde ddala naye Kusasira atambuliddeko amawulire ag'enjawulo ag'ennyumba akabidde mu studio. Si abantu bangi bingi bwe babuulira emboozi evudde eri balina okusooka okukakasiza ddala kituufu oba si kituufu. Ebyennyumba byali bitya? Ebyennyumba bambi amazima gali nti lwakuba mu nyumba tebitottolwa. Kafe afuna challenges nyingi nnyo mumanyi ng'omupolitics wabadde ebintu ebibaddemu Kafe kale ng'omuntu yalina amabanja ng'ateeka mu bizigo omanyi kati ebizigokampani y'ebizigo olw'okuba politics ebizigo nebifa nga babanja abaani babanja biki neewola ssente kale mutuuka ssente ng'emikolo takyafuna
olokuba politics biche wala chakola that's why yatuka mu studio natuka nakaba government byali ayita monenga alaga bantu yegumya bichi kivane una maji ya fulumi ya luyimba linda no luyimba angelo ya fulumiza yatuka mu mukana imize mukana nakaba tulikwenda ku mukoro kwa Red Morin natuka nakaba nagamba linze politics yamvuga yamvuga yafirwe bintu bingi ebizikone bigwa ngabagamba enti onagende wa musi byali bingi kali bambi akwandi kaza mchala mugumu tubiramba tunetwegumya nembe atali nyangu eteza politics yavako obuzibu buno bonna omanyoro abantu abajja mu politics but bamufula so person nga politics yali badde tuli omwe wa dembo kwa kya yagala ee kwanga politics guba muzanyo tugwe kampagire gundi just go convincing ebinyo yali kusaidi then omatiza then insale naye tebo bachitika mu mbeera ati oina kola chenja gala otayala kibiina kino ngenda kuwalana kati embeera yatuuka ku kyovaera kafe yalwadde nze waliwo abantu nalabe nga balina ebifaani bya Bobi Wine ku peji yaabwe nengula bagamba kusaza kwikula kavale omuntu omusanga akiira nera kwagamba mukazi gwofa ddi kano nga omuntu olamubwa ddawa ku bantu honestly ali nga Kusasira nowaba nga abadde awagira Museveni tugeze nga bagamba nti Museveni yamuwanga kasente nowaba akamuwadde kale fine Kusasa huyu yakola washing bay mukola washing bay aina abakozi 17 abawoze moroka abawereze mmere waliwo abakozi 22 abatabye bannansi yali nga mulimu n'abaana be nasanga byawo mulimu olidde bali nga kushumira nga bamuvuma kasa nagamba leke naye baleka babyogeza buto kati Kusasira nti ayamba abantu awadde abaana emirimu biki obuzibu kiddala obutawanya kasi nkamwe kuba tosobola kwogera bulwadde bwa muntu directly naye nzo gamba embeera eno bweti yenzo okubange twalaba ka mawulire nga agamba bagenze mulongoosa masavu bagenze kola ki ekitufu kiki kati Kusasira ekimusumba ki kino bali nga batugamba asali weight aliso overweight ne batugamba overweight yeyo yatuka yafuna weight ne tukumuleta masavu ku mutima yayi nsonga lwaki wagenda ku stage okuyimba taga kuwako nyo agenda ovao inaina nga awake kwa nga kathi mtu ava kustage umaromu okuva kustage adani nga gama mpuja nge noko kwa tasobula kugira nga panti nga nyo abela inaina mpuja chivako abela kustage taru wako nyo akube nyima nama na avako ya mga amba nti elabe chintu echo kina gana chidevelop chikula nga chidevelop nga gamba nebatu gamba ila kina agenda masu nga teba mkoze operation yeyo tiyo umwa inzo kwa kamburi na alemo zizo kuka ya kati wecha hape nize nga agenze Canada na hankubida kwa nga tarutaka kwa kusimu kwa nafuna basawo ya connecting nze nabo kathe na kosawo documents so kusobola kugenda wa USA okumulongoosa ekyeza kye bagamba nti bamu obulwadde babuyita ki obeste omugejjo bagamba omugejjo weyitye nene nnyogo omugejjo nti kujja muletako ekyovala nolunaku olwalala luyagwa ewakaawo eno neseseetuka era yogulukuba ebadde bakuba mu mpiso nga afuna peini ngeera wabata funye episoko omwa mumuruma namugamba nti yagwa uyagwira wano ngaliye waka ntegeja nyama nene kati mbo nyama ya sese tuka iranze batete omukola ku massage nga zawe ntee ku Boss Ladies Lounge and Food Quarter wentebe uwe anze mukola massage ne massage nga ne nkola biki iranga obulumira wava nga makama ngende omusawo bankwe mko ku mpiso mukuguru twaliwo kubanga kulaba omuntu asoko kulaba ennyama eyo tewaliwo exercise oba kize mbadde mukola kulabanga kasa aterera wakati kasa abadde atalika koko kuuga nga akola nengo manyiti abadde akwasanya ebintu bingi kino kati ngolumbi mulemerera ngo bami nga ngo mukyanga bimulemera nalimo kujuga laba ina kuzino wagendede abadde asiba ku kifoje cha Boss Ladies awe ntebe kubanga abadde ino kidwa ngantu abasinga bajja lwa kusasa nti wali kati natukwesana nga ino kukera okufumba emmere okola biki byonna byonna ebyo kwesana ngu budde bwekisatu kyabufuna musically speaking wakati engeri gyonywambye munti ne ayimba ennyimba nabanga ekitegeeza abadde takyali mu music abadde takyakola mu music kafe just lwakuba nti abadde ayina ebintu bingi byakwasaganya nga music we engeri gyomanyi kase nti ye mukazi ayimba music we nabiraka ebbanga lyonna nga music we nga kyakoza kuno omukadde nga nagamba mu 2024
kwa okuraisinga music era mukuraisinga music abafollowinga bonna bonna abafollowinga kusasira yabatera kasunda basi yabadde abantu balusaba nnyo ku mikolo then no lwasi mitukoze video ngebe alokava wagena alaba kubana be lubayita pretender era bali mtu nnyo ku mikolo nga mu weekend singa kugeze Friday Saturday singa bane mikolo era olwimbora abasinga balulaba nnyo yarusuma ku mukolo na Mary Justine pretender balulaba lwebadde lukole nnyo nga afuna emikolo eva uta pretender endongo ekitegeeza endongo ebadde zizeewo ng'abantu kuba nawe wagambye nti nga tebakyamuyita ku mikolo tebakyakola kyabantu abadde bamusonyiye nga akomyewo engeri gyali omuyimbi nti kathe ye muntu nti n'oba omukyayi ye kasita asumulula bwati akamala okuyimba ojja mwagala kyekyo so abantu abadde bazeemu okubeera nga bamuyita ku mikolo nga bamuyita ku mikolo nga emikolo tugikubira ddala era nga tugipostingira ddala nga bajja bagiraba nga tukubira ddala emikolo abantu abali eyo abalowooza nti nno kano kabadi kakase kwagala kufuna sente za gavumenti omanyi njja kukubuulira ekituufu nti bw'oba olusoma ali ku mitimbagano bayinza ogamba wa ono anoonya bibye ali mumakubogge kale kyinza kusasa ekyo bambi abantu abamu tetubanenya kubanga bambi abantu abamu bambi oba abangambi babanoonya views ali nekyabambi nti kase ngejagala gavumenti yeriko omuntu wakya gavumenti ebeerako nga badde aginako obukyayi namwe nyini ajogera akola ki akukyakati ateekawo embeera eyo omuntu ngaakyayi omu n'oba ogenda kufa amalakolawali ng'ofunnagaba gundi mulwadde era tujja banenya lwaki babyogera ebyo naye balina oteekawo embeera okusobola okulaba nti kusaasira oba nti obangambe ntya nti bagamulawali ng'aguddali ng'afudde naye nga bebekuulu oyo Ibra bonabona bamulabiyeeko bonabona baketti baseruga lwitakaggwa nga ebyadda betwetwogera nabo kuva kase yagenda n'embeera ye sikikukyo bakimanyi kiva bebekuulu yakubidde bekikwatako bonna era kuba mbalenda kukubuuza nti ebintu by'okujjanjaba ebweru ebyo si byangu omuntu okwefinansinga mu bayimbi banne federation oba abayimbi bamudduukiridde batya nga gwe akwataganya ekintu kino kati abamu obula bakuba amasimu babadde bangi nga bakuba basitabwana tolo bebe babadde bangi baledi moruli nabo nga bakuba amasimu kale abantu bangi nembagamba omuyimbi kamala okubanga atyamu engeri gyebamukoze operation naye osomolekayo ka meseji bwabona bakuluthumu bamukubiddeko nebagamba wafunamu kumutwanyinyi nga abalipulayinga n'abaddamu ka texts naye nga kusasira abakimanyi ekituufu kusasira abadde mulwadde ebyaddala enene ebyaddala emyaka ngebiri nga kiyeewala kase wakyaga nti tubiteka mu media nti abantu bajja mmwogerera nti abantu bajja kuwoneka comment ezi negativity ate awulire bubi ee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 
gamba lili muri bazibu nnyo kusasa nafumega nyo mutatu gamba nga tuli bakwano ba munenga munnage sibutaba gamba nekase mukugenda twali twa chikomanga chicha chama inga gagenze kula kubara kwa nawe bagenda dabasoma Ninga agenda kwa mau brief kati bino byobulo byo yajide ninga ne mtusonyo tegeza wano mukugenda te yagenda anga mulwadde yagenda anga mulwadde yamala kutuke ye mbere no jazzi abera nayo ne mukubire yo mukubira kati utaka na mugamba anti kase ngejo ze bweru payment ye bweri baya muko yanja wulo kusinga ne yafe ne byuma biki byonna nanga badde njagale chiyo chi wachi badde wo gwerumba kole chi bakujjaje bakebere biki tula be kigena maso era kati nanga badde utaka kwa no limu chi oli mutofu kati kase kokola process nga binabe ne byetagisa na agenda USA Kale tubadde tuline liri nga twagala kumanya ku mbeera y'omuyimbi Kate Kusasira bingi ebigambo bibadde bitambula mulwadde masavu mulwadde ki mulwadde ki ndowooza ku dafayiro kyano sirina kirala kyenyinza kujja ku Kate okujjako nga kijje mu liri ekisembayo so mwena mwena wadde balowooza nti nno maybe ali mu bubadi maybe ayina kyayagala oyisaawo andoze sala yesinga okumusabira okubera nga aterera kati wayogeddeko nayo okuvanyuma lw'ebifaananyi bino ebyafulumye yogeddeko naye yavuddeyo bulungi yavuddeyo bulungi lwakuba kati ekyo sinabagamba bantu bilu nefuluma ne bamugamba yinisoza emitwalo kkumi egya ddoola emitwalo kkumi egya ddoola emitwalo kkumi egya ddoola nemwali gwenakola tutya naŋŋamba kamalizoti yandabe tulabe ekyokukola So it takes a treatment jaliko. Jaliko for now. Bamusabye emitwalo kumi egya ddoola.
ekyangambye nekyo kinasembye okuwulira nesego yamukubiddeko ko biki naye namugamba kwemugana gamba nkyali wano yasewe nakimuzangamba ati treatment biki nakimugana gamba amusembye $10,000 ejja dola biki okusasula abasawo bills biki era kyalina mu ddwaliro akyali kale tujja kuba tukufuna okufuna updates endala ez'enjawulo bwe wanaabaawo kyonna kyonna ate era twesunga okwogerako n'omukyala kasi Kusasira oze sala yesiga nti naye tuba tetukkiriziganya mu by'obufuzi tusigala nga tuli banda Uganda ate n'olulala nti omuntu osobola okugamba nti kino tetukkiriziganyiza naye ekyobulamu ndowooza kirina okuba nga kigatta abantu bonna obadde kuda final channel nyongero baji kusatuba tusibwako Almotawa Enterprises Uganda Limited banafa basangibwa nansana nga bakugamba gwa yagali ebyettaka bakubireko ku namba ya simu iyo gyolaba ayagala ogende Canada tulina International Summit on Mental Health and Disability 2024 eriyo mu May bera nga otambula nabo then African Canadian Convention eriyo mu September era nga olaba endagirira awo ojja kuba ng'otambula nabo Ajiasi nchiza ye musomi wadua osobola mu kubirako ku nsonga ez'enjawulo. Tubadde ne liri kakiko osemba yo gamba abantu abakola bakuda final channel. Madde ngamba abantu abatu abanda bali ku the final channel. Tumongolo gobira omukutu guno nja kubamba updates ezo muyimbi wa mwe mwagala wabanji mukwano gwa mwe. Mama Kabina nga abasenge bamujita. Nja kubamba updates nga omukutu guno ekyabambi. Fena tuli bana Uganda tosabira nga muntu kufa tusabira nga muntu kufa kwa fina fina olya kusukayo obusosi tuli banna Uganda kwenzo kyagaliza Kusasira ekyo nekikutuka ku muntu wo tubiremu emitima emirungi tubiremu emitima emirungi ejagala tuwanga tuli banna Kusasira ojja mwagaliza okufa tomanyi nti enkera lujja kukya ayambe omuntu wo kwajukira alina business ezimpitirivu biki okitegeera naye nga tubaagala nnyo tubiddeko naye ku litaka gwayo balebina batukolera Chief Kavuma Robert owe Nasa naye bali kubeerawo Kusasira oememe Gucci Babe naye bali kubeerawo Kusasira tuyina ono Dana abaddewo n'abatanzi Tashabi batubeereddewo nnyo era nga leero namaliriza nkulaba nnyo ng'olina entalo z'oyingiddemu ku mutimbagano oli social media woli ya story ekyo omuntu akufuna atya okudda ku saidi katika nze kyennina kiikino nti njakyogera mu kamera atonda na mu kamera nti njanyo kunonyereza ku internet oko omuntu ali real nganze ali loyo nze internet ne manyi mikwano jange nti ovuma Kusasira ovuma leta kagwa ovuma mimi Gucci Babe lidia naba tanzi lidia naba tusa Tashabi nti abangavu mi mama wange tubo tubajja kufuna budde bukuddamu babiki biki mu wansiganye bayina okubeera mu defending oyimirira naye kwa bantu bange bambeererawo baagala mama wange nti omukole ekibi mbanina okusijja tunula butunuzi nkuleke kole ki naye nga sigamba sikanga nali ndisasula singa munda kuntawo z'abayimbi bangi kubanga banyoera bansabanga obayirewo omubi naye nagamba Kusasira simugataka omuyimbi mulala mwagalanga utaka gwa blogger bamumanyi siminugataka mimi yali socialite US yakola sente zina ku spendinga kwe simugataka omuntu mulala dana batamula bakiti kyali mutasha biba kale webale kutuwa budde na final channel katusabira omuyimbi kathe Kusasira katonda asobola mosusa obuzibu obwo bwalimu era asobola okudda anyumirwe eggwanga lye obadde kudda final channel b in the know we out.